amanya de bampita DJ Mese oba Mese Bontwe oba omuyindira keshi nenga amanya agange nze Mpirwe Nicholas. Amoti kyokoze kibi nnyo bannayuganda njagala mbabulira amazima Illuminati gyali era mwe abakyawakana simanyi kiki muliko naye kitalo nnyo ekyomusajja Mese Bontwe. Mujjukira bannayuganda Mese Bontwe be basajja abatandika Amalula family ye n'Amoti Eddi Kigere n'omugenzi Padde Bitamu. Kyo ya Amoti ya lunaku lwanca. Bannayuganda katusoka tulinda Amoti akole show ye gwe olunaku lwenca ekimala njagala ngenda kuvangera kuwulira abantu eggwanga Illuminati gyali naye kitalo nnyo ekya Mese Bontwe wa Mukama Katonda gye tuva ate gye tudda tibwe tufa byonna tubireka bwe tufa byonna tubireka tulizukira fena tulizukira ife mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma kwolwo tulizukira fena tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Mulimu obutambi bwolaba n'owulira ng'omutwe gukuluma oba mulimu pages oba TikTok accounts z'ogendako naye ng'onnasooka mmira panado omutwe guleme kuluma then olabe content waabwe naye nga ki ekikutuusa ku eyo extent olw'omugambo oguli mu kubeera nga gutokomoka ogw'enjawulo ogw'obukyayi nze okusiga obukyayi mu bantu at least ndekayo okubeera nga njogera ku kintu. Yes, tukimanyi bulungi nnyo nti abambi omukulu Amoto Mbalanguzi ali mu kubeera ng'ayita mu trying moment oluvannyuma lw'okufiirwako mukwano gwe omu gwe baatandika naye Amalula family oyo ng'amanyikiddwa nga Bontwe erinnya ly'ettuufu ng'amanyikiddwa nga Nicholas. Omulambo gukyalina mu ddwaliro naye omwana n'avaayo n'asala omugambo omune. Just imagine olunaku olwaleero bambi Amoto Mbalanguzi alinayo show ne mu kubeera nti nera tonnayogera ku show ya Amoti sinti oba olina poste yo wagitimbe ku status yo sinti oba ku TikTok yo wajjogeddeko sinti oba mu video zo ogipininga tewali tewakoze kyonna kubeera ng'olanga concert ya Amoti naye munneewe oluvannyuma lw'okusupa nosobola okubeera ng'ovaayo otegeeza eggwanga nga Amoto Mbalanguzi wasaddaase munne okusobola okubeera ng'ayimirizaawo concert ye. Awo Uganda we tutuuse. Omuntu n'atega kamera nganze wenjiteze n'agigendamu naye ng'ekigendererwa kye kyakusiga bukyayi ng'ekigendererwa kye kyakulimba ng'ekigendererwa kye ayagala kuwulira ssanyu ng'omulala abonaabona. Kati oyogera ebyo concert ya Amoto Mbalanguzi eremegenda mu bantu okimanyi munera just kigambo bugambo gwefuna kamera gyetege tandika okubeera ng'otokomoka omugambo gw'oyagala gusobola okutta omuntu. Kubanga kati just imagine Amoto Mbalanguzi ng'agudde kwako ka video olunaku olwalira nasho ayinza n'okwerabira ebintu bya rehearsalinze okusobola okubeera rehearsals ze z'abadde ng'akola osobola okubeera nga delivering ekintu ekirungi eri bafaani be gwe nookera ku makya n'otokomoka omugambo ogufaanagana kuweegutonga n'oguteeka ku minzaani guyinza obutajjaako. Ebyo bebekulu byava okubeera ng'ayogerako musajja wattu embwa ye yafudde naye embwa ye yafudde stress bawuza simanya kituma bakiyita bati simanya stress simanya embwa yagize biki musajja watu n'asaba n'okusaba embwa ye bagikoleko postmortem ng'atakkiriza bulungi nnyo ani agireetedde okubeera ng'efa waliwo agitulugunya waliwo agyogerera omugambo ogutokomoka nga bw'aba taliiwo kubanga yafudde taliiwo bw'aba taliiwo teosanga embwa ye bagitokomokera omugambo oli n'agivuma mbwa ggwe lwaki ovuma embwa ya Bebekulu mbu mbwa ggwe ani agambye mbu embwa ya Bebekulu bagiyita mbwa ggwe okitegeera kati Bebekulu embwa ye bagenza ogiddusa mu ddwaliro bwete embwa n'efa Bebekulu agamba okusinza ku byamugisse okusinza ku musawo byagamba mulimu ko ensonga za stress kati yeebuuza ani awa embwa ye stress ani awadde embwa ye stress okutuuka okufa kati Bebekulu ali mukola investigation ku nsonga ya mbwa ye lwaki munnange embwa ye yafudde lwaki embwa ye ani yagiwadde stress okitegeera naye nga bantu mmwe abawo ku social media osanga kuliko omuntu eyagenda n'agyogerera nanti n'embwa zaabwe zoogera bayinza okubeera nga bagiwa ttabu ng'ebeerako ku TikTok ng'escrolling nga wajyogerera embwa ya Bebekulu n'efuna stress.
However bebekulu agamba okusinza kuba trainer bazitraininga we bazitraininga bazikuba naye bwakizuulamu neya embwa eyo ne bagikolako postmortem ng'erina ebiwundu ba bruises munda oba biki ekyagiretedde okufa nga kyavudde kutulugunyizibwa trainer waazo bw'agenda okubeera ng'asowing Nizo zonna bannange sente ezigenda bebekulu wano ku SMX Media tulina omwana ayitibwa Babiri Sumaiya bambi bebekulu tukusaba obeera olidde ka video kano ne wataba bebekulu kwansayagala nsonga eno giyingizaamu banene kubanga nabo basobola okubeera nga bakimanyi naye naffe ffennyini abantu buli tunagambanga mama fiina yayambe paka wa naffe ffennyini tusobola okwekolamu omulimu nabadde nsabye at least tusooke tufunemu abantu 20 kubagenda olaba story nkimanyi tegenda labirwa 20 people ge mazima ga Katonda ne mbona abalabye story omuntu wayevamu omutwalo gumugumu ne tuweza abantu 20 tusobola omwana ono muwa ettu erigenda omuyisa mu nnaku zinene enkulu asobola okubeera nti naye afiiringa munera afiibwako nga naye ekyo si kyekigendererwa ng'ekigendererwa kyaffe nga bwe tukyasonda miliyoni 2.5 okulaba ng'omwana ono akolebwako sajjale buli lunaku akozesa eddagala lya 2 nazo zeetaagibwa buli lunaku 2 eddagala osobola okusiiga ku biwundu n'obulumi munda alemere kubeera nga bungi naye twagala miliyoni 2.5 asobola okubeera nga akolebwako sajja emyaka 12 gyokka gy'alina ayagala akolebweko naye asobola okubeera nga addayo asobola okubeera nga asoma g'amazima twetaaga obuyambi bwa buli muntu yenna oba osobodde ate sharing story obeera osobodde mbala historian twetagamu just bantu 20 ku mutwalo twatuwezeza emitwalo yaga 2 tusobola omuwa tweri muyisa okuva December paka January by the time tunafunira miliyoni 2.5 naye nga akimanyi nti mu nsi eno mulimu abantu abamwagala neera abamufaako ate nga ne miliyoni 2 tusobola bulungi nnyo okubeera nga tuzisonda miliyoni 2 bantu 10 already akakadde kaba kagudde wali ku mutwalo n'abalala abantu 10 bantu 2 mazima ga Katonda story ntegenda labibwa abantu 2 tusobola bulungi nnyo okwekwata nisobola okubeera nga tutaasa obulamu bw'omwana ono naffe ne tukibala nti guno omwaka waliwo omuntu gwe twasobodde okubeera nga tutaasa obulumi bwali mu kubeera ng'ayitamu nsabye busabi kamutereko details za Matumbalanguzi n'okufa ne press conference n'ebigambo byasobodde okubeera ng'ayogera oluvannyuma lwa munneewe okubeera ng'afa concert ya Matumbalanguzi ya lunaku lwa leero wali kuwuma showgrounds abasobola mugendeyo musobola okubeera nga musupportinga wabaddewo ababuzaabuzi babagamba ku kino ekiguddewo oba baayo bateebeeyo tetukyayinza gisazaamu tulina kyakkola mujje mubeerewo ng'abajulizi n'abalina obusobozi mutuyambe mutukwatireko kuba ekikwatana n'emmese kitukwatako ng'amalula direct obusobozi nabwo si bwe bungi n'abasobodde okubaako bwengeri gye tukwataganamu naye obuyambi tubuyitaaga omuntu omulambo guli wala guli mu Amerika tukiri wakati bakoowodde mwenna byebyange era ne message okungamba nti ngenda nja kusurprisinga era nga mmanyi nti naye nga simanyi surprise gyagenda kumpa katolo busajja nate nga mpulira amawulire bangamba nti Mesa akoze era ne mbantu abasoose okumbikira bangi basekamatte abantu balinga 45 mu nsonyiwe engeri gye nabazeemu nadde manyi nti yalwali babintu ebintu bya social media ebyokubeera nga omuntu ababika bannaabwe bulijjo abantu ababika bulijjo naye nga lwaliwa sibazeemu bulungi ngumye sekamatte naye nga era nsikiriza ngaera bwobimanyi naye maze nenzikiriza ekivuddewo naye era buli omu nga ngamba guma kubanga era still sheno bwebeerawo kuba nesente zebatwetaaza nga ajja kubuwa abagambye tulina okunaffe bannayuganda eno okwesonda kino kituna tulina tukiweereze bali abali eri bannayuganda abali eri abakwasaganya ensonga za Mese Gile Nicholas tulabe nga bambi akomawo aziikibwe mu bitiibwa ku bujjajjaabwe ekabaali show yeekyaliwo era egenda kubeerawo ba artist bonna bagenda kubeeramu ba comedians bonna bagenda kubeeramu era nga bwewudde ne Kayibanda bagambye kubanga ebyaffe bya comedy kyo kyanjawulomukko tekibanga kuyimba nti ate sooka ogenda omala ogiro nti Kayibanda bw'omuwera akaziina lo waatandikira olwolwo yina gy'omuwadde
yewatanira ku Nze freshest nakawere. Ya nakawere yazadde. Nakomyewo. Manyo ndaba bwana kwere mbufaana. Tosakikiriza. Tosakikiriza. Nange ntuuse. Abuchazo omunene. Omunene. Ewe naye nyirira nange. Shaida oduuka ogamba oba natera okufa. Naye banyirira nnyo. Ekyokufana tukyogerako tonnatuuka. Wega tukola ki? Ansobedde. Malekerani. Bane tukola n'ekimuli naye wa sports jangu owefumbe. Jangu alabikako mu kamera. Nozamula benyamba. Oyo yeggooyo. Hazobera ludda. Ono yenze. Mpambire ku ngoma. Abeera mpambire ku ngoma. Ekyo kigambo kikanga. Ekiruwa. Mpambire ku ngoma. Yewava abamafumbe. Otherwise Sharira damu webaze nnyo bafanzi baffe. Bannange mbebaza nnyo. Baya aje mu kamera eka. Mbebaza nnyo bannange. Mwebale kubeera nga mukuma abagayizi bano ku 88.5 Super FM mwemberedde nga siriiwo nga ngenze okuzaala omwana ow'effumbe Princess Wedding. Ana webale kuma lubuto. N'olusiba abakazi bangi bazaala ne mutasiba mbuto naye mulabe munnamwe. Olozano yasibye lubuto lukka. Abino.